Bw'oyingira mu kasenge kano ekikwaniriza ky'ekifaananyi eky'entiisa ekiva ku bantu abaddusiddwa mu ddwaliro lino oluvannyuma lw'okwokebwa omuliro ogwagoberedde akabenje ka loole y'amafuta ekigoogwa ku luguudo lw'ebbombo. Bangi ku basimattuse enjega eno tubasanze bali mu bulumi kyokka ng'abasawo bakola buli kisoboka okutaasa obulamu bwabwe. Musa Sauda, omuyizi ku ttendekero lya YMCA Buwambo, y'omu ku abo Mukama be yabisseeko akasubi kitaawe atubuulidde nti okugwa ku njega yali asala kkubo ng'ava kwegulira ku kyakulya. So she came from school to come and got the fruits. Then before he got the fruits, the accident occurred. So she ran to a certain shop and locked themselves inside with some few people. But unfortunately, she's the only survivor who survived from that accident. Mbwa amawulire g'ebyagwa ku mwana we ng'amusanze Arua gy'awangaalira n'adduka zambwa. I was at home in Arua at around 4 when I got a call from my brother in Kampala that my daughter Sauda has got an accident. Ratibu mumyuka nga wa myaka 18 Meetu musanze aboyana na bulumi obw'ebiwundu eby'omuliro nnyina amujjanjaba ebyatuuka ku mutabani we abinyumya nga lutabaalo. Kuba twatuuka muno ne tunoonya nga tetubalaba nga yenna azimbye aweddemu nze ne musawo wano n'abagamba nti musawo omunda gw'omuntu wange amanya bwegatira nga twamunoonya nga tetumulaba naye ng'ali awo bwe mutuukako bwe nzirayo ne ngamba si wange kati ngenda okutambula otuuka ati emmotoka essa abantu ate emmotoka essa abantu ate abantu bafudde ate abantu baweddewo ate mulimu batabanyibo nabaawo nga nebyendeese sibitegedde kuba nabisuulawa. Emboozi y'abano teyawukana n'eya Patrick Okero ng'ono enjega yamusanga ku dduuka ly'abadde akolerako. Nga yambako omuntu omulala kutunda dduuka lye era akizidenti yakafunidde mwenyini omwo era wa myaka 28. Mu famire yaffe bantu babiri bajja omuliro guno ng'era omu bamuyita Rima Mathias ali ku level 4 ali mu mbeera mbi yajja yenna talina we yasigaza. Kuliko muto wange Vuga Richard era nga yajja nga atoba n'okugjamu engatte ezaaliko obuguwa oluvannyuma lw'ekimotoka okutulika babombi bavuzi ba boda boda. Bano be bamu ku bantu 25 abafuna obujjanjabi mu kiseera kino ku ddwaliro Kiruddu oluvannyuma lwa Mukama okubabikkako akasubi ne basimattuka omuliro ogwassa abantu 15. Dr. Rose Alenyo amyuka akulira ekitongole ekijjanjaba omuliro atunnyonnyodde nti abalwadde bano omukka ogwavudde ku mafuta gwabayingidde mu mawuggwe ekiyinza okubatwalira akadde okubajjanjaba. We have very sick patients because most of them took in hot air and smoke, so their lungs are burnt and their skin are burnt. Kubajjanjabwa kuliko n'omukyala eyaddusiddwa ku ddwaliro lya Women's Hospital oluvannyuma lw'okukizuula nti yabadde lubuto lukulu. But she's still stable and the pregnancy is still stable, but she's severely burnt all legs. Mu kiseera kino abantu 3 be baakafa ku ddwaliro lino ng'omu yakutuka ayingizibwa mu ICU so nga 2 baafiiridde ku woodi. Era nina ono yabadde asembyeyo ne bibi